oyo engwa kaza tuwedde Owange gwagenda lekanire kubo. Mama, nze ndekana. Lekana lero wagunyweredde. Aka njemba izo genda yokwe. Izo genda yowasozi. Wasozi izo genda yesawaji. Wasozi wali yoki. Mama. Ona bakukera kuno. Nze mva kuduka misina gyesindukanga kokuva mbuto. Gyesindukanga kokuva mbuto bwange. Baka kwekati. Ngekikudusa kyaki. Sozi atabuse. Sozi atabuse wakawa we. Sozi yafa. Yafa. Amuntu tafa afa mubiri. Sozi abewa bakobya munju. Omukazi amugobye munju, omwana amugobye munju. Ekija waka. Mvidere tamiyo ngenda bagenda mu nyumba emezeji shwa. Bagenda mufumira sozi huyo. Ay ekiri. Mama kabuyonjo. Sozi asamie yowangu waliolabye ku muzimu gwe ogwala mpomuti sigulabangako togulabangako zenabye gwa sozi okutunula waggulu ku baati muzimu gwa sozi mama abalekawe bakwata kamera okalya balaba bubi abatuze b'ebugoye mutegeezebwa nti waliwo omwana yatose mu kkomera omwana wa mutawaana nnyo yatta kitaawe anoonyezebwa era Ssekiboobo ataddewo ekirabo kyante 3 weddu anaabamulabyeko mubuulire n'abeeyo buli omu alabye ku mwana oyo amukwatire ddala omwana wa bulabe. Anange mponye ekibira. Abatuuze b'emirembe mwenna mutegeezebwa nti waliwo omwana yatolose mu kkomera ng'avunaanibwa omusango gwa kutta kitaawe. Omwana oyo kawala katonotono era kambadde olugoye lwa kiragala nga wansi kuliko ekya kipaapaali. Omwana avunaanibwa omusango gwa kutta kitaawe. Kale omutuuze yenna abaamulabyeko ajja kwewangulira ente 3. Kanzire kugongola ate nno mbakane n'abasirikale bampa omwana w'omusajja muzza awaka abe ntendo zimwekozeeko. Gwina lumansi wangi mbadde kigwe byangwako tobimanyi. Buli wenzira ekintu kimpita kindagira kuzzaayo omwana wa musajja mu makaage. Sibyotya nno nnyabo. Bulungi oli otya kiki mutawaana ki? Badde nsabayo ku mazzi ag'okunywa. Amazzi oviiriddewo? Simanyi gye nvudde bansiba. Bakusiba? Ng'omwana omuto nga bakusibira ki? Buno natta taata wange ate nga sinze yamutta. Kakati jangu tuleko wano mpolampola. Tuyako wano mpolampola nkwekume enfu. Ngende wali ewa muliraanwa nkuleetere ku mazzi. Anti nze wano osanze sinya amazzi kwako amenvu okira olyako. Olaba. Mutegeezebwa nti omusirikale sebo mpulidde mulanga omwana. Munnange twafunye obuzibu. Omwana yatolose mu kkomera ate omwana avunaanibwa emisango mingi nnyo. Omwana yatta kitaawe, omwana n'adduka. Ssekiboobo waffe omujja ataddewo ekirabo kyante 3. Abaazudde omwana oyo amukwata bukwasi n'amuleeta naffe tumuwa ntezi. Kyante 3. Ente 3. Ente gyeziri. Ente weziri. Gyeziri. Ente weziri ente 3. Omwana mulina. Ekiki? Omwana mulina ali wange. Eweka. Ewange. Ente twazifunye dda situka mukazi wattu situka. Situka tugende. Ewange waka
Akatateke nagambye okitegereza. Kakiraga. Wansi kipapa. Kyali yoyo yennyini. Yangu tugende gwe. Muwadde ekyokunyangambye ngenze kuleta amazzi mu miryango. Ono omukyala ndeetedde basirikale. Okunyangambye ngenze kuleta amazzi mu miryango. Omwana mulese wange wennyini omwana mulese. Mukatateke. Omwana wange wennyini. Yaye. Omwana mulese atudde wano. N'amenvu ebikuta bibyo byabadde alya. Yona abadde kana amenvu. Muze ebintu byange wano mpola mpola n'enzijja n'embisa wano. Kwe kujja. Omwana alaziwa. Ente zange. Mukwano gwange bamugobye ku mulimu kubanga omwana engeri gyabuzeemu sigitegeera. Nange bajja kungoba. Omwana alaziwa. Aya, omwana adduse bata. Bate, anti mama, okola ki ebintu ebinakubira eyo? Nema nange kyendaba nkubulire. Tusula bweru, tetulina we tusula, ewasozi waganye. Tutambule tudde mu kayumba kange gye nali mbeera. Mama tete akaguka. Osobola okuddayo. Osobola okuddayo kujja ekintu ekimu. Ndeka. Jangu tutambule tudde. Famire tuyana kye tusobola okujja. Kisati kange kali akamyufu. Tujja kutetenkanya. Come on. Says? Munne balinjogera kaawonye. Balinjogera kaawonye. Aawonye atya? Ati kana kali kadduse. Bakakutte? Bakakutte. Bakasanzeewo? Kyenkana bakakutti. Kyenkana bakakutte? Kyenkana bakakutti. Be serious, kiki otegeeza? Kyenjogerako kituufu akaana bakalabye kubanga ndese balinjogerako. Essanyu limutta bagenze kanona. Kaakaana kali mu kibira. Awonye kuba akaana sikabakubula. Kyandi mujjutise. Bagenze kaleeta era musanyufu nnyo. Kubanga ndese essanyu limutta. Afande, balinjogirako talina wawonedde. Wuuli mulengere wasikotoka. Ate ki? Anti tugenze okutuuka omwana ekubali tumusuubira okubeera nga taliiwo nga yagenze dda. Omwana oyo singa abula wakusiba. Alabye nnyo. Kitalo afudde. Afudde bufi. Kubanga kizibu nnyo ekyosobola okufula. Kizibu nnyo omwana okubula. Okiraba. Ate gwe ki? Kiki? Anti ntuusi. Nzerozio. Gwazio. Nzerozio. Eyaleeta zansanze wano akaana akatatata waako akamuwukutwa. Muzeeyi. Wanti. Nzijukira nakulabako nga gwe waleeta omwana oyo ng'olumiriza nti yatta kitaawe. Nze namuleeta. Gwe wamuleeta wano? Nze namuleeta wano. Ng'olumiriza nti yatta kitaawe. Nga nnumiriza nti yatta kitaawe. Ate kati gwe omuggo ogamba otya? Aha. Si ye yatta mwana wange. Ekiki? Si ye yamutta kitaawe. Abamutta balala nnyo. Balala nnyo. Obujulizi tubufunye. Bweyolese n'ebintu ekintu kirumiriza zansanze si ye yatta omusajja. Eyatta omusajja bate ne nnyina nga baagala okutwala ebyobugagga. Kati obadde ogamba otya? Mumpe omwana muzze wa kitaawe. Kati muzeeyi gwe nonye mwana? Nonye mwana. Tumukuba omuzeeyi. Ekintu. Noziyo. Mutawaana. Mani. Obadde ki? Mbadde nga bakituusa. Omanyi bakitadde tekyagala kundabirako ddala nga nnyimiri. Oli mulamu bulungi? Ndi mulamu bulungi. Era bwe kijja nze nga ntuula. Ng'otuula? Omanyi bakikuba nga bayimiridde kibamuba bubi. Nze kinsanga awo wansiisaawo. Mutwale omuwe kacaayi, omuwe n'ekyenkya abe okukyero. Muzeeyi walidde ekkaana? Sinnaba kuba kwenaali. Olye papa? Obwekya ndi mukulepuka bulepusi. Olye papa? Neyanziza neyanziza. Onaalirya? Njatira. Ekkaana neyanziza. Owa, kakati kyayambye. Akyayambye erufayo. Mwevo ogula. Muzeeyi oli mukaana. Itawo. Nze sirina gye ndaga. Muzeeyi itawo, kyayambye. Wewe yingira. Kwenda. Sazolo. Nze ntakola. Onoolete yatta ate tusomera. Okusunula. Gwe. Nina yeze we mungamba siraba miyembe. Oba
kyogera niyo bannammwe mwali badde mulinya naye ekibi bagamba omukazi bw'ali nnyo omuyembe kuba tekukyaze mukuwooma wadde akatono owange sookoleke mwe nalulesangi oba wano ku muti guno gwa musambwa bwe tuba tuwansi emiyembe tugiraba kyokka ate kati nze eno waggulu naye emiyembe tegirabika oba kiki kale Musoke ndabye ekinja ky'abasirikale nga bangi nga bakkirira mu kibira babadde banoonyayo ki wamasoko olabe Musoke nanga nti neebuuziza ng'ekibinja ky'abantu bangi naye nga banoonya ki nsanyi nawe kyoka tokitegedde banoonya mutemu ki waliwo akaana akawala katonotono bwe kati katta kitaawe waako kaakati abatuuze balaba guli kuti ab'okukyalo ne beekunga omwana omwana bamukwata bekapa ne balyoka bamusuula mu kkomera kati omwana omuwala gye yatolose mu kkomera eyo enteejeru n'alyoka ajja kuno neesogga ekibira kaakati Ssekiboobo alabye guli gutyo n'alyoka ayungula abawanvu n'abampi bakayigge Nsangi babadde nnyumiza ku mbozi ekwata ku Ssekiboobo wabula Nalule oyagala emboozi ya Ssekiboobo oluginyumyako wena n'okyamuka yenze emboozi eyo ennyumira nnyo munaabamu n'akajanja naye naawe si kajanja wamma Nsangi waki Musoke sijja byogera otidde-tiddemu kaana kano gamanyi kalina olugambo Nalule omwerabidde kale maama banamwe bannina olugambo naye omanyi Musoke bwe kanaabyogera tujja kakunya emimwa tugenda kukunya emimwa netteete nasigenda byogera ojja byogera kana ate emimwa gyo mirungi okukunya emimwa kakati nze ngenda babuulirako wamma Nsangi sabula emboozi kuba nange empira ngyetaaga nno naye mbabuulire mugamba Ssekiboobo ono mwana azaalwa yakono n'okuba nti muganda wange si mwanyinaze okakasa nkikakasa munnange olwatuuka nga taata wange Ssekiboobo ng'antuma emmanga eri ewa mwami Nyabyenda okutwalayo obugolo bye biki naye naawe ojja tukooya nnyo gwe tomanyi bugolo buno bwe bateeka mu nnyindo abantu ne basimula mbutegedde kanange mba nzikirira mu kkubo ne mbasanga omwogo omuyembe omunene kati nga lukubo atereddeko teefa emboozi mbu lukubo n'abasajja abalala aba baafuna omugagga ng'agenda kuba obutitimbe bw'ensimbi bamubbira omwana omuwala kati ye lukubo kye yakola n'egyo mikwano gye ababiri bo nga bakwata kkubo nga bagenda eri ebugoye mu ggombolola y'entenjeru okubba omwana omuki omuwala naye ekifo ky'okubba omwana omuwala batwala mu mulenzi ndaba abasirwa abo bwe bamuwa omulenzi ate ne basubwa ssente bwe batuuka mu kkubo nga batandika kaayana tumutte tetumutta tumutte tetumutta tumutte bambi ne bamutta nga banno kano ani agambye nti bamu kati onoonera emboozi ono yabinyumya ate kati kati gwe binyumya katukale wamma ndaba ye Ssekiboobo waffe ye Ssekiboobo kyogamba Ssekiboobo babba mubbe munnange ye naye bwe batuuka mu kkubo omusajja lukubo yalina ekisa n'akwata omwana oyo n'amutwala eri mu kisaakaate gye tubeera ewalatawo omugenzi taata wange omugenzi Ssekiboobo naye munnange omwana yajja n'emikisa oyo kuba kitange yayagala omwana oyo nga buli waagenda naye buli we batuuka naye owange Ssekiboobo takusuula eddala kale ate oba nkulenzi oli bweyogera ku Ssekiboobo mpulira nga nkyamuukiridde nze nannyinza n'okwokya maama totwokya mannyumiza mpole kaakati munnange Ssekiboobo omwana oyo yalina emikisa mingi munnange taata wange Ssekiboobo bwe yafa kati Ssaabasajja Kabaka ng'atunula mu basajja be mu bantu b'envuumuulo ng'obwa Ssekiboobo babulinduggula ku mwana oyo yajja n'emikisa era kati ye Ssekiboobo omujja owakakati yakola ki nga yagwa mu bintu era kati munnange asambira nnyuma nga jjanzi bw'obeera ggwe
Muna kati wengine kufuka na kibobe. Zungire erigwe. Zungire eri. Wali ali akugata abachala bali obwami. Zimbadde manyi engeri wali obaba n'abachala. Eno wali oba na kibobe. Ola kana kano. Oh, nakuja. Masanyusa okulaba munnange. Ha, nakuja munnange nojja nondabako. Munnange nonga abantu batono abajja okulaba kugenda abagenda mwakomera okulaba abantu. Webale nnyo munnange mundeetedde kaki mu kikago. Lwazi ya mulika abasajja abapoliisi bamakomera bano. Abasirikale. Abakambwe. Gandese minya gotondabye. Obadde bazoli. Badese sirinya. Owa. Nkugambye nga bansindika wadde n'ensimbi site katonda ngo n'okugwa. Kati ndo munnange saasi yaffe. Aba basula muli tubasiibamu. Era muli ku muteeko. Tuli ku buzibu. N'okulya obuli kukubya emiggo. Okulya obuli emmere. Bannaye bano bakambwa. Bakambuwala. Ate wano okusobolawo kubeera mugonvu. Naye Rozi yekindeese. Kya mwana. Mwana ki? Zansanze. Zansanze yarabise. Bana ate ngolo ondetedde amawulire. Zansa gwe abantu mwebundi kiryocha. Emmere mugirye gye mbadde terese. Nze ngenze omwana yarabise. Zansanze yarabise. Gwe Katonda ono bannange. Katonda bannange nga tasaba bingi. Katonda nga tasaba kinene. Nze nange omulaku wawe. Singa tewali gwe Rozi yogwe kujjano mwana yali mbobatanga mukomera singa omwana tumulina twagala omwana kubagwa mujiri mutuusawa naye tumwetaaga mutuwe bana sozinga yanfiirira nze kati nze ntabudwa negye nibandaga kubanga sozi mubutuufu yanfiirira kaakati omuzimu gumanja mwana abasirikale bamanja mwana kati mwe muze mumanja mwana ate nze omwana bwe twajja naye twamuleetawo kasiru omuka gunyoka watali muliro yenze nkole ki munjagaliza kufa munjagaliza ati kutegereka nakani muli yagenze yirigwala kumpigwa agenze mulemezi nange mbadde neetaba kugankanzi jono nkubuuze gwe Rozi gwe nkomerero y'okunkiko y'okubuuza omwana zansanze wali naye kaakati nze nkole ki omuzimu gunsuza ntudde obulamu neddembe Rozi naawe ojja kukkirira sozi gye yagenda oba byangu ojja kukkirira kisingako nzikirire sozi gye yagenda kakola akagulu simanya obwangu bwakalemala ng'obugulu naye bannange yansesezza ekiro bannange nasese anti yaŋŋambye tamanyi wakutandikira naye bannange mutuufu amagezi si mangu akuzuula tigaba mangu ajja genda mu kibira asemeyo obusandanga nenaawe oli mmome bulala bakiyita kisaaganda kale ekyemiggoye agenda akube abakazi abakulu n'agasajja agakulu asembeze ffe obwana obuto naye ensanja okiraba nagamba kanalo tikalina magezi wadde akatono oli mutuufu gano kolaba amagezi gako galinga ga rediyo kuba kati rediyo yo ne bogitwala mu kabuyonjo ng'oli eri ebugerere esobola okulimbalimba negamba nti tubaweereza tusinzira wano ku rediyo Uganda e Kampala bannange twesibye ku miyembe naye enkuba egenda tukwatira eno wabula ate yiyo yonna ekutte yonna ewume nekitegeeza eyinza okujja netukola okuba lwiti ebyenkuba binyumira akana kebanoonya ekano kyaffe kino kitabusa omuntu nembula emirembe sikyalina munywanyi n'omuntu yali munywanyi wange n'afa esawa zino naye atabukidde afuuse ekirala muwulira bukyalo bugoye afuuse ekirala kwekwogerera emizimu omuzimu nogulinnya ku muti waggulu simanyi gwe guli kuno oli ffene owa neberere wano nesigalire bwomu pozi yakuvangawo ngende wa sikolo nga nenywera sinatabuna muntu owaye kayanja kati kwenakuja nawe wayingiriza obutemu ogenda otemula abantu mugende muta mugamba mugenda kusaba ekizibu ki tuli ku muyiggo ogwasi muyiga kinsolo abantu omanyi ono namwandu wa sozi tumunoonya tumunoonya namwandu wa sozi tamuzadde kakati ekyalo kisazeewo omanyi kakati twesazeemu ebibinja nga bisatu
abana bayiseri cruise kati twagala tuyite wano tukwe mangeri omanyika sacha omukazi tamuzadde omuzimu we gumugoba mu nyumba twawuliddeko mbuyajja n'asenga eno ewa mutowe Bemba oyo senoyogera kumala kayanja ku muzimu nze gwalaba osaze wano nawunaganya kya muzimu omuzimu nagulabirako ddala n'amaaso gange bwe nze gwolaba namala gwokya nengwokya ku mutwe nga gufuukidde tya omuzimu negwogera nengulaba ku mutwe waggulu nga wali olabye omuzimu oguwala mpumuzi nze nagulaba ebyomuzimu banne tumala budde tubireke kubanga nange gutabuse nagulabako wagulabako omuzimu gutabuse ku kyalo gutabuse omuzimu kwasozi gufuusa omuzimu omuzimu kati awe ŋŋambira titukwataganeko tunoonye omukyalo ono kyammanyi bwe tumunoonya ne tumukwata bulungi nnyo omuzimu bannanga abantu bajja kuwona omuzimu gwa sozi bwetumutta bwetukinga tuba tukuwoye sozajja kwebaka emagombe sozajja kwebaka bulungi emagombe bambi yemuka tugende kembakwatako bwenti banna nembateeka mu ngalo zange 10 kwezi bajja kunda Polisika yanje. Where were you? Wekuma tawanyenya nakujja twewerera mama wetawanyenya tawanyenya Abano muntu mayibebaka ayinza okubeera muno omuntu Bemba kodi Bemba owange Bemba owe Bemba wali obugalo bunumano